Atenga waliwo byendese waka ebirina okutayarisibwa nga sirina muntu yonna gwe nyinza kwesiga okuggyako maama Sam gwe nagamba nga kino sikiraba ate kino nampa n'akauntabiti nti owa akakaji kireka kagweredde mu supu naye kati gwosobola okumpa akauntabiti enkoko yange gwe bulungi nnyo noŋŋamba mbu kino tekirimu lwakubanga nsonga zo Mama Sam, your official. Sam, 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 Sam,
kubanga bwo yogedde amanya n'entandi ko tya mu alabika tulimba naye amanya agagaba na tega ngo kwa season si weno aba America bwetu tyo wanji kuinira yakabuzo ketegekere si ina chinta akuisiza tya kubache manyigo oli mtu wa comedy right yes akati ngeje chintu bade bagale ebintu bya moyo bimkoela mu comedy akuisiza tya chintegeze no mukasente mukasente oyingiza toyingiza oli bubi obo bivuddeko chichi tunyonyole bulunji kubaffe bafani bote tubitegera tetuchakula echa mazima covid sister atasamu yeka na yeka tukakusokele kunze fena tuisiza bubi one fetwai tumanyide nti wachiri buli weekend obabuli lunaku oinayo ka show obabu bili obabu satu ate weekend oyinza kubana obunabuna wanono ova unogenda nogenda emunyonyo nomaliza nogende kansangano bocho techichaliwo ochitegeza enyingiza ekendera kati ate tata Sam ngaye nina team nene tata Sam comedy house tulimu abantu abasoba mu asatu yes kati embera eyo nga abantu abo bonna babadde bayimiridde kugwe esubiri abiri onali badde kugwe kati tochayingiza nawe kenyini nyini nota ukanga tochesobola nga wali mutofu kunze nalindi enkoko buli nako nga wachiri ndia enkoko biri satu emu biri satu kusinzira ku busobozi nobwetaavu omanyolo obira nto ina appetite bulunji arutsazinga tosobola kulya nyingi ngamba mfoche nya kandi emeka kwe gamba gonyame kusiwa enkoko yeunya ulcers nyama nayo nchikosanga dessert bibeyirawo ali kubali ngabono baneka fruit kale kati ne enkoko ne njivako ne ntandiko kulya nanai ne ntandiko kulya bibeyira mu enkoko bibumba koko nkuru omutima biwo ola te babiga Nee, bilianga mama samtali. Gagati, ebibomba ne otukanga na byoto chabifuna bya bei kubati tuchakola. Nendi enkoko byeria. Nzi na konkoko byeria. Ah, emberenge. Kasoli. Okay. Ebinyiwe sike. So, actually it's in our byo nabyo nabadde byo kulya biliyao. Necho bomayanti ebiyetago bills. Zisigala weziri. Siku guweka. Betuza nyana bubaruwala, baruwaza, turuwala, turuwaza. Ama sanyalaze. Amazi. Rent. Neta atasamu. Bava yoko ni baba wakachansa kukula comedy kuchi kushosho media yangu. Bikolela mwe recording ano kateka yote si kushosho media. Kote kalese kukasente. Kafuka leta yukasente. Oba bichadinga mu COVID. No. YouTube yote yimi dizanga comedy mu. Na ye. E by the way YouTube sicha kulaba yo internet story yo story kwendi wakubanga nti abantu abamubali bamanyide ku page enkade bali bajitaka tusekemu kati management jena soko bana yo page yabo inajisigaza nensigaza kutata Sam Comedy House YouTube Facebook Tata Sam Comedy House katusekemu wavayo sicha aliyo Tata Sam bali badenga tetucha kulaba comedy wa mtandika di atechi echa ku inspiringa oleko kuyimba Olekwe boba DJ, oleke bilala byonna byonna ogende mu comedy. Okay. Ekisokera dala nze nga mwe wambuziza nti enkoko ogitandika gyojirya. Nze ndowooza ntandika okutegeera nga nzannya. Nina mukwano gwange amuyita Luke, Serugo Luke, obi wange. Nasoma naye kuva senior one. Mwenyini nasomako. Nasomako mwebali. Nze nga bantikira mu bino ebyokukola ku radio na native. Yes. I'm educated. Okay. You're educated. So, yes, that is the key to success. So, So, na yo ere byabadde yali abadde waliwo byabadde anyumya nabo ne bamugamba omusajja atusasa azanya komedi yaga mu mulaba nti azanya na yate That is him. Yeah. Fetwata ni kobana yenge byo byayogeranga fetu sasa sasa. Kati nze okuninga ngo abantu okuliongera okumanya nti ono yitata Sam nga ndi mu campus nali nonyo omulimu ku radio emu ne bannonya nga agenda okuyiiya obuzannyo obwo nga bwa ku radio kuba radio tekiba kifaananyi baba bawulira maloboozi ne ntandika obuyiiya kati we mambo yiiza aliwo mukama wange bamuyita mwami Mayambala Samuel Collins n'abuulira nga bw'onoolaba Haji wano anagamba omuntu oyo asobola okukola ekintu kino tusobola okukiteeka mu ebirungo kera by the way obuntu obwo ssaawa yonna bujja wano kati tusamaze nambeera nakolwa kakati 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 kak
Awo, omwami we yannoonyeza n'angamba obulaba by'okola ku radio. Wacha tubitadde mu video. Ne tutandika biteeka ku TV nga tugenda biteeka ku TV. Oba ntandika biteeka ku internet. Kati internet, of course, wano Uganda omuntu omuganda tugenda kukola erinnya. Tekyakutwalira kasente okubanga baagala tandika kujja ku radio ate bakuteeke ku mpewo. Okubita kama video. Tekyakutwalira kasente. Kati ate yeye yalina obusobozi. Oba kasente yakayinawo. Kwe kugamba. Gwe walitoteekamu nga yateekamu. Ya gwe mulimu gwe. Omulimu gwe kuteekamu. Nze mulimu gwe kuyiiya kuzannya na kufuna bantu abo betuzannya nabo. Nintandika n'abantu ab'enjawulo. Kati bwampita ne mu meeting nampa idea. Nnevanga byakisiru. Kati tubikole TV kyagenda okutuwa nga tuliba tumanyi. Nga tikinza obutaba kyangu. Nga of course ng'omuntu yenna onoobaamu n'okutya. Nakinnyonnyola nakale bwe binaaba TV ebuze tujja bisa ku internet nga ani yali akoze erinnya ku internet. Nagamba yes nga si kyangu nnyonnyo. Kuba n'abaaliyo by then aliwo ani kansiime. Naye ng'olaba internet tetukitegeera. Olaba ayiyambeera. Mukama n'atusaasira n'anguza idea. Najugula forcefully nali sikikkiriza. Okay. Nangamba tukikole. Mwana wa mama. Nze nsoso kukola Uganda erinnya ku internet. Kyaweddedde. Okitegeera era nange mbadde nsinga kumanyira ku internet. Ku internet. Kyokola mbuuzizza nti nga sikyasaata. Mwegeri gy'okikubye ku internet ffe aba lunch preffe abakuyise wano tuwaayo kaki. Akaakatya. Amwaba internet. Naffe COVID tetuyisizza. Kati otutemerayo kikuba kati eno internet. Olwedde oli ku TV buli omu akulaba. Tetuyisizza bulungi. Mwagala nkoko. Yenyini. Haya jaji tuliyako. Nenda. Mwagala ki. Eko kajaji ira. Nga si nkoko. Nga ki. Mulonde. Nga drop wachiri. Ka drop. Ogena katu olumala wano. Nga ba ka drop. Nga kubiriza bala bera nchipule. Bana nga bala biba ba TV mu. Siyo nna nti STV international. Eri ku mitimbagano jona. Aba labi ba TV. Aba manyo na daloli mi Oluganda. Mbasaba temuva ku STV temuva ku lunch play ku, by the way STV mama nyavo yajange saga yajanga tata samu mpola mpola naye buli woyitira STV chakabinyo chakabinyo Christine I don't know simanyi haji kazi kati kibachi ngo ekirabo oyagala kupa kirabo nsigwe nyinza okusaba nino ate bwe nsabira kumpe oba ino okukiriza oyagala kumpa kirabo. I'm so happy. STV Uganda. Osano kola ezi t-shirt ne bazambala. Nembawa. Oba gwena okolanga gwena go ina t-shirt zo obogena ku comedy. Ziba ziliko STV Uganda such that ababa zo. Ezo waje agenda zimpa. Kachibere kipande echo bachi sasulanze tebagina kunsa sulanga na kuchikola kuchi. Mela babiru body STV. That's awesome. Soko tubuli efe ba fani watch short fumbira ina ntegeka kizo ina guno mwaka no mwaka ogujja kuba guno mwaka mwaka guwedeko. Mwaka guno. Ntege kachizo tu inida. Ok. Ntege kazemba inida. Sefe. Abalabi. Abalabi. Nambi ferach. Tuli bafani bo. Nabali ya bakula bafani bo. Ntege kachizo ina. Zewaba bere yongo wama nyinti tata samu. Chino. Yagambye mwaka guja. Chino. Yagambye guna mwaka ngagugu wako. Chino. Chitegera. Ok. Chisokera dala mkama atuwademu. Chikabaita refreshment. Omwaka guno gubadde nnyo gwakulowooza nnyo. Era omuntu asigadde nga bwe gwamusanga. Agenda bonaabona. Kubanga kati tulowoozeza ebintu bingi. Nze njiyiza nfunye time eyiiya. Kuba mbadde ntutuula butuuzi kulya, kunywa, kuwummulamu, kutyo. Nyo kugendako ne mu gym kuba ndaba omubiri gukyali gwevo. Go okuchu wado manyi chinku nina koga anti mne no wado ina geja mkuu wado lya buli atyo kogeja sikirungi nyo atyo muntu omuga omuntu ayina sente tageja nyebyo byachiyaye ndozo tulaba fene haji tata sam tumalile yo nyo lifte mabintu tumalile yo byo tandise skits nyinji nyo ku YouTube channel yafe ina characters empya zendeta project endala
ngorumu nyinzo kubanga sizanye mu specifically nene na abantu for example Sam oyo Sam akuze eh agenda era mu comedy mwali already aine yakiri Sam katika ina kaka sasa zanyanga gadi tega bima mulala. Waliwo kasamu. So nazanya ko skitting ne nkatuma amata. Ne kandi kira amata nenywa nenywa nenywa. Yes. Pende mu amanye. Kati we kagaleta ne nkabuza samu. Amata gonde kira mama ota kobe. Koko tajja ko tajja ku nkuba. Kuba yabadde angambye nga iweyo amanyi gafiride mu message kiro. Katikategera. Yes. Tagasamu manyi wotuva wano tugena tula wali wobadde tumale embozi yaffe. Naye soko tubuli oluyimba lumu gwe lwo singo kwagalanga bwe balukuba. Ne mama Samo soka n'omulekeri ebbali n'obiibya n'obanga omuki wa gonda. Oyina oluyimba bata gutojere Flavia Mawaji. Gutojere. Je tuli waku mpya jari ebintu bingi nye bipye byeyongera okujja wano nsaba mwongera okutuwagira mumbera yo nate ne babere bidongo babitadde tugenda kutambula kalo kalo metubagamba waye nyonte basuse ko katujiba naze ko alusazizibalumye katuba tata Sam mwe ulilide ko era basibude nababulya nabyo nabi ali mukufumba ne byafumbye kati next year ne this year nga gugwa ko mumwetegekere bashi tuwakaimba ke tuve wani wetegeke amazina kubanga ekijja tekikuleka kyekimu bas ono omukyala gw'emiridde kumpi naye anyenya amazina sayineno tuwatuvewane sukunda gwanyenya anyenya nze sirina buzibu ate ndi nno mmani zira ndi kyekiŋŋano tambula ne mama Sam Obo kyakukwatawa. Obo kyakukwatawa mazima. Tewaliwe. Nga ndi nzeka. Ate na lwakimba ntya. Ngo waliwo gwotya akulaba. Ne wabawo lwakimba ntya. Bas, tuwa kaimba tuve wano. Tuwe, kasitabanga kamiliyoni. Kuba gambye kamiliyoni.